Right, Kufu's exclusive kutusinzira okuwa information yonna etambula mu ggwanga Uganda nange munasinga w'ensonga muzirandiga Sunday Kinjige emanya nze nnyongera okubaawo okutambuza mwaga mawulire agatambula mu ggwanga Uganda wabula ate gwe wakola kyamanya twegattako n'oba nga subscribing ate nawe mwana wattu nenkwebaza kyansuso anyiga mu video zaffe zino like nisobola okutambulira ddala okutuuka ku munankyukakyuka okutuuka ku muntu oyo gwe waleetaaze okumanya ebitambula mu ggwanga Uganda bye bijjiko ddala wabula ate wakola kyamaanyi gwe okutwekuumirangako munaye nga nawe tosagaasagana gwe nenkwebaza kyansuso ate munaye bye binjiko ddala nga weekugambye wabula ate wenzijidde ku mpewo nga palamenti y'eggwanga Uganda obuluyiro olukiiko olukulu olw'eggwanga Uganda luguddemu nabo oluvannyuma lw'ababaka abava ku ludda oluvuganya nga bakulembedde Joel Ssenyonyi okuteeka Right Honorable Speaker Anita Amongi Naalongo kunninga wamu ne minisita w'ebyamateeka bannyonnyola ensonga lwaki Dr. Kanokiza Besigye ne guno gujwa oba ne guno gwaka akyalebedde eruzira taddizibwa ddembere nagenda kufuna bujjanjabi balaalise gavumenti nti kyonna kituuka ku Dr. Kizza Besigye bajja kuwa bo bennyini bye bali eligible okunnyonnyola bannansi abakambwe abayiwanisa emitima ng'oyinza okugamba ennumba yabalumyeko buleetyo ngo bitadde ku mabbali ababaka bangi abagenze mu maaso kuli Asumani basaalirwa abagambe nti minisita w'ebyamateeka ono Nobert Mao ave mu byokwekwasa nti kino kikyali kiragiro kya mukulembeze w'eggwanga okubanga bakyakuumidde litali Dr. Kanokiza Besigye eruzira nti kooti ensukkulumu weeba eruulinze ate tewaba muntu mulala yenna bino ebya General Museveni okuwa ebiragiro bye biba tebikyakola abasabe beexecutinge obuvunaanyizibwa bwabwe nga ekiwundu ekinaba kusamba ddagala kubanga waliwo embeera ey'akazigizigi erinnya mu mitima gy'Abannayuganda buli we bawangaaza Dr. Kanokiza Besigye mukomera Speaker Anita Amongi naye yeewunyisizza Abannayuganda olunaku olwaleero waavuddeyo naye n'eddoboozi ekkakali n'asaba ne gavumenti ye yennyini gy'akoleramu ete Dr. Kizza Besigye ebatalika kwakulizo konna nga wengenda okuba ngambi kulaga omuliro gwaka wano na wali wabula ate era Nobert Mao y'omwono munnayo olunaku olwaleero yatongoza n'amukwatira bbendera mu kalulu akabindabinda akeekawempe anakwatira ekibiina ki Democratic Party bbendera ate no gyasinzidde n'akukulubira ne munnamateeka Elias Luyimba Zinalukoola gwagamba nti yabaleyamu olwe kale oba omaze okumpera video yaffe like kase tutandike ne kano aga parliament so kompe ku Anita Amongi na He's not on hunger strike because he loves to be on hunger strike. He is on hunger strike because he believes he is unfairly treated. He is on unfair trial. Madam Speaker, hunger strike is a form of protest, and I accept what you have stated. He is protesting through hunger strike. All through history, prisoners who feel that they are being unjustly incarcerated have resorted to hunger strike. So, but it is not my purpose to go into detail why he's on hunger strike. I simply reported his condition and we admit that it is alarming. Now, permit me, Madam Speaker, to respond to... And as a legal advisor to government, after knowing that his condition, his situation is alarming, what advice have you given government to that effect? Madam Speaker, that is what I'm coming to, because you gave me a set of questions, and I would like us to go through the chronology of what we have done. The judgment was delivered on 31st January, which was a Friday. Immediately on Monday, Madam Speaker, the Attorney General wrote to the Ministry of Defense and the DPP. That is the very next working day after the judgment. The Attorney General wrote informing them that the cases should now be transferred. On the third, the very same day, the Attorney General also wrote to the Chief Justice asking the Chief Justice to appoint a
wewa ebino bye bigambo bya Madam Speaker nga abiddiza minisitule by'amateeka gwabadde abuuza akajoyijoyi gwasaba akajoyijoyi ebibuuzo ng'ate Nobert Mao yebwalabwala ate yebuzabuza ng'embwa ebbye omuzigo ng'agamba nti munnange kino kyali tteeka simanya eryo ddembe just yeekalakaasa naye kiba tekimuggyako musango ko Speaker alitamu namugamba okwekalakaasa yeekalakaasa kubanga bye bamuvunaana kugamba takkiriziganya nabyo oba alaba obutali bwenkanya mu misango egimuvunaanibwa kakali nawono abantu bavuddeyo ne bagamba nti ate oba leero Speaker Anita Amongi alidde emmere ki emuleetedde obwongo obw'ekika ekyawaggulu okulaba ng'atandise okufa ku bannansi mu ngeri eyo nyinza okugamba nti naye ategedde ensobi zaabwe abali mu gavumenti ze bagenda bakola kale ebyo bibadde bikyali awo wabula ate akulira oluvuganya mu Parliament Joel Ssenyonyi ageze maaso n'okuteeka gavumenti ku nninga naye njagala mukuweko owulire okwogera ke ne byalaalise ate jjukiranga essaawa 48 ze bawadde gavumenti yakuno ziggwako olunaku olwaleero ate balangirire kye bazzaako olunaku olw'enkya olwaleero tusinkanye ng'ababaka b'oludda oluvuganya gavumenti eno nga bwe twavudde mu meeting olunaku olw'eggulo y'abakulembeze b'ebibiina ebyenjawulo mu opposition nga tuwayamuko ku nsonga ezigenda mu maaso kutyobola eddembe ly'abannansi naddala ffe abali ku ludda oluvuganya gavumenti naffe mu Parliament ng'ababaka ne tugamba katutuule tuwayemu ku nsonga zino tulabe twongera tutya akazito ku nsonga zino kubanga kooti ensukkulumu mu ggwanga yavaayo n'ekirambika bulungi nti kooti y'amagye sina kooti terina buvunaanyizibwa ku bantu ba bulijjo naye ate abantu baffe bano Dr. Kizza Besigye n'abawagizi ba NUP bangi bakyali mu kkomera ku lwaki okubeera mu kkomera obeerayo lwa nsonga bbiri either nga waliwo kooti ekusindise kwa rimanda oba nga waliwo kooti ekusalidde omusango nti kakati gwe ogenda kusibibwa mayisa oba kusibibwa myaka bwegiti naye ku bano bannaffe ku ebyo ebibiri tewali kiriwo kubanga kooti y'amagye yabasindika kwa rimanda yavaawo kooti ensukkulumu yagijjawo kati bakyakola ki mu kkomera gavumenti buli bwe tubuuza ebintu bino etubuzaabuza tuli mu following up naki kuba twagamba n'okugamba gavumenti weba esuubira nti abantu bano waliwo emisango gye balina okuwuza egy'enjawulo mbatwale mu kooti za bulijjo n'ekyo nakyo tekikoleddwa so mu nsinkano yaffe olwaleero ng'ababaka ba Parliament aba opposition tusazeewo okwongera akazito ku nsonga zino wano mu Parliament n'ebweru wa Parliament obukulembeze bw'ebibiina byaffe bwasazeewo nti gavumenti weba terina kyekozeewo ku nsonga zino mu ssaawa 48 wagenda kubeerawo ebikolebwawo ebyenjawulo nye naffe mu Parliament tugamba nti tulina naffe tulina okukola wano mu Parliament n'ebweru wa Parliament ate nga tulina kikola bunnambiro kubanga abantu bano pressure akazito ke bawulira kokka abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo nsanyusa okubalaba amannya agange Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaaze enamba yange yeno eri 0707363711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, ebino bye bigambo ebiva ewa Joel Ssenyonyi akulira oluvuganya mu Parliament wakati mu kuteekateekera kwe babaddemu olunaku olw'ejjo mu kafubo k'abakulembeze abava mu bibiina ebyenjawulo we baagattidde amaanyi ate ne basindika n'amaanyi gaabwe mu Parliament mu buli kakiiko bakwatagane balabe ng'ensonga ya Dr. Kizza Besigye addizibwa eddembere wamu n'okutaalibwa okujjanja bebedde bikyaliwo ekyo olwata ababaka beeyogeredde obufongovu okuli Nobert Mao ne Asumani Baswaliro ono wa Jeema nga Asumani Baswaliro agamba teweekwasa gwe asibye Dr. Besigye mu kkomera so nga ate gwe alina obuvunaanyizibwa okunnyonnyola gavumenti kibi ki ekirimu oluvannyuma lwa kkooti ensukkulumu okuba ng'esaze maaso kankuwe Asumani Baswaliro ebigambo tebibadde biwoomu eri Nobert Mao kate beekwate oba ebifuba bibabugu. We no longer, by the way, extract decrees. Chairman Mao, my colleague, we no longer extract decrees for purposes of execution. Court decisions by nature
especially at the level of Supreme Court, are self-executing. You don't need a decree to act. So if judgment was passed inter partes, what more are you getting from a decree? What exactly more are you looking for in a decree? So I really think that perhaps we could use other arguments, but let extraction of a decree, by the way, with or without a decree, that judgment is self-executing. You ought to have acted even without any hesitation. Unfortunately, because you see the danger with mentioning the decree, you have many other people who are affected by that decision of the Supreme Court who don't have lawyers. What happens to them? What happens to them? So I think, Retro Speaker, it is advisable that Chairman Mao and Executive, you use other reasons for delaying the release of Dr. Besigye other than a decree. Weewaawo eno yembeera ekyatambula mu lukiiko olukulu olw'eggwanga kale ate wootunulira ebyo ebitambula mu lukiiko olukulu olw'eggwanga nyinza okugamba bisinga ekifaananyi ki oli bano abeegwanyiza okutuukayo okubaako eddoboozi lye batuusa eri abantu ba wansi ng'omuntu nga Dr. Kano Kiza Besigye ajasobola okukwatibwa eyawagirwako bannayuganda emirundi egisoba mwena eyeetaba mu kuvuganya emirundi ng'etaano emyaka 2 agayise ng'abadde erayita okubanga okyasobola okumuvula n'okumukakkanya bwoto kale kiyinza okugamba nti paalamenti ekola ekyo nekisobola okulaba nga ekifaananyi kyakyo oba ekifaananyi kyayo tekifa kale ebyo bitadde ku mabbali ate Nobert Mao y'omwono agenze maaso munnange n'okukulumira munnamateeka Elias Luyimbazi Nalukola eyawereddwa ekibiina kya NUP bendera nti ono bamusuubiza obwami n'abaddukako abula ate naye agambye nti aleese owuwe ono agenda okuvuganyira awangula akalulu ke Kawempe simanyi oba naakawangula obula kankuwaate kwe badde ku Democratic Party wogenda otukiikirira tujja kubeera naawe mu lutabaalo luno tulina bannaffe abayina balina candidate ndowooza ne FDC waliwo gwe balonze owa NUP yali wano mu kibiina kyaffe nga yakulembera department y'amateeka ga National Legal Advisor kati ali mu kibiina kya National Unity Platform. Fenna twamusaamu nnyo ekitiibwa twamulonda okulembera department y'amateeka naye owaye nga bwe mumanyi kayayo bakayita okulya obwami ne keesogga ensiko ate tunakikolera ki tetulina kyakukikolera bana akalulu tekajja kuba kangu naffe tetuli bangu ekibiina kyaffe omwaka guno tuwezeza emyaka 7 eyo gy'olaga ssebo Kasajja ojja kusangayo bannakatemba ojja kusangayo simanyi ba foot soldier ojja kusangayo ne ba food soldier ba food soldier naye ojja kubasanga naye tambulongo ng'omutwe gwo guli waggulu kubanga oli ku mulamwa n'olwekyo mu linnya lya abo abansooka mu kifo kino weewaawo ebyo bye bigambo ebivudde ku kibiina kya DP wano mu kibuga Kampala ate wali mu ssaza ly'e Lubaga ebyo bye bigambo ebikyatambula mu ggwanga Uganda mawulire mangiko ddala ensonda zonna zireeta Dr. Besigye yafuuse Dr. Besigye wabula ate nga nyiza okugamba n'emitima gy'Abannayuganda gye bali waggulu ab'obusungu batumbidde ate abatiitizi batandise okusibazibamu obwanguwa embeera yakazigizigi kakati nno nze njagala nkwerekereze tutambula Sheikh Ashraf Dembe eyagamba atafa ku kika kya kizibu ky'olina munoonyeko olunaku olwaliro ku namba esembyayo 11 wansi wa screen za file tojja kwejjuza kankwerekereze kusibule nti weeraba